Alekera okuba abantu bange, mbekuba abasanze mbawagira music wange, alekera owagira abantu be mukube abo abaana, osegeera nabo bantu nga ye. Obulamu era buli tebugenda kyogamba ali atagenda, obulamu era butuutuula abadde tetuutuula. Nesirowooza munange, kubanga goba olumbye yaba azoleeza, osegeera. Kati nze wonzoleya nagamba azoleya bwenkola ki bwenumbagana. Kati buno obudde era zoleya amalina balumba sabi agenda atereera nojasira nga olimanya agenda atereeramu. Tegavaamu ne bavubuka bwe bagamba olutalo luno okuggwa mwetaaga fight gwe kabaka w'e Gaza ne kabaka w'e Twangusa waggulu. Ate tasobola odoogo ewampi 2, dakiika 2, osegeera, ewampi 2 tayogera. Naye omutiisizza leero. Kigamba nti wampi 2 tayogera odoogo odoogo odoogo. Oba kubisemba eri bafaani bo era batabani bo n'embeera gye balimu bibafiire papers. Just ngamba abafaani bange babeere strong. Oli bulungi? Embeera gye ndabye, oli bulungi? Ye embeera gyogiraba, nze ndi bulungi, olaba ndabako n'ekinugule kyona. Mufa ki ne Alien Skin? Just alina kwetereza n'abadoogo be gyotujjukira babeera eyo, tebamala okulya mayirungi nga batuddako, oshegera, tebagala nyimba zaffe zitambule, naye zirina tambula bya kikulu. Okuyimba kitegeeza kulwanagana nakwetuusaako buvune? Tekitegeeza, naye waba kyayagala kigendagenda mu maaso nga bwakyagala, kuba bagamba kyoyagala kituuka nekituukirira. Eno embeera ani agitandikawo era ejja etya? Abaana be batambula nabo be beefuula mbu bakanyama mubo baki, kumbe badongo. Mugezaako creatinga embeera eyaliwo okuva edda n'edda. Fik Gaza, era obulamu mubutwala butya? Sirina kyencreatingawo nga nze abantu bange oba oshegera oba bafaani bange bwe bagezaho okuba nga bawanika muntu waabwe, naate bali baliko enkokola, oba oshegera. Bagamba nti mwembi mwezalawa olw'okuba nti muli bayimbi. Kugwe n'oli ani azalawa munne era ani ayitamu munne amaaso? Yanzoleera kubanga nze nali muyimbi muto nga nkyali wuwe, ngerawo ndaba wendi ne Wisdom, oshegera, netukagoba, naye kulasi teyampanika. Nze taata wange gwempitanga daddy wange, Dr Chameleon, yavaayo nampanika, oba oshegera, n'abalala bangi, naye ye teyasobola, oshegera. Kati buno obudde alabira ddala nga ndi wakabi oba n'abantu bwe bakubira ddala enkokola, oshegera, baba balabira ddala nga mbasuseeko nnyo, ate nga n'akaliro tebanakawulira. Kituufu wali ku gaali ya Alien Skin mu kusooka? Naliko era vidiyo ndowooza mba muziraba ezimu. N'osalawo okuba nti nno weetongola ng'omuyimbi, wano we waava obuzibu? Era we neetongola, kati bweobuzibu bwolaba, otegeera, bw'okuba omuntu wange ekitegeeza nange nkyama ngenda kujja tubimale, otegeera, birivako. Lwaki temutuula ensonga zino nemuzikwasaganya kisajja ekikulu, industry n'etambula mu maaso? Mwenna muli baana bato. Tugenda kwasaganya kintu kikulu, ye kyaba akola ayogere n'abaana be busigira balekerawo tulumbagana, kuba fe ab'e Gaza tebatulumba kozi nga mwagala leero mutukube enkya tukomewo, leero mutukube enkya tukomewo, leero mutukube enkya tukomewo. Babalumba batya? Gwe buli okuba omuntu wange oba ng'akola emirimu gyange, olwokuba alina omulimu gwankoledde oba onumbye. Okuba nti nno waliwo kwetwawulira nti bwakubako kuomu ku basoojawo era tali mu mbeera nnungi. Tali mu mbeera nnungi, naye agenda atereera, tugezaako omuteekamu ssente entonotono ze tulina eno mu ghetto nga okimanyi. But embeera bwetyo okuba nti nomulwanagana ne mwetuusako n'obuvune, Fik Gaza, obulamu bwammwe mubutwala butya nga mmwe abayimbi abaliko? Fe abayimbi abaliko edde obulamu bwaffe, nze ndi safe okujjako ye ali mu gavumenti atali safe. Gavumenti oba otegeeza? Ye nga ye atambula ne tear gas okutukuba maki tear gas mu maaso, abantu n'abaana bange bonna babakubye tear gas, okitegeera. Love is the name. Love is the name. Mu mbeera bweti, Fik Gaza, oyigamu ki era weeteeseteese otya? Nze nga nze abantu bange nsobola ogamba nti kati bebeetesese, kubanga nze nga sivaayo kubalwanyisa, era sirina bigambo byonna nebino ebigambo ebinvaamu ku lwabwe, ekitegeera, bebandeta okubivaamu bino byonna. Singa badde tebakuba abantu bange oba nga tebanumbagana, singa tulina fit. Bati bagamba nti oba oliawo ebiragalalagala byebakozesa weebiti. Ebiragala amaanyi. Ebiragala ki byabatukute nabyo? Bagamba weed akuka okukaluma. Weed ebadde ki? Tolina kyebadde era okirabye nkoze bwoti. Okuba nti nno olinye ku stage, bagamba nti abatabani be basoose okulumba aba Alien Skin bateekawo embeera, kituufu? Bw'okirabye otya wali? Ate neekwesa. Kuba nze mbadde ennyimba osanga era nga omanyi bali amize gyabwe, tobamanyi nti bo baagala nnyo ebyokulwana ate nga tebasobola, bebalumbye abange. Kati nze mbadde ntaasaawo bafaanyi bange bakkakanye. Eno embeera egenda kukomawa nga mulwanagana? Embeera nga wenkugambye, ye mwennyini alina kutuula n'abantu be abatereeze, kuba ffe tetulina buzibu, tuli ba ghetto youth. Singa tatuula nabo n'agaana obatereeza, what happens next? Ekitegeeza tugenda kwawukanamu ghetto edda eno naabo we batyo, tulina kaliya gye tubabaliramu, otegeera? Tugambe nti kati entalo zafuuse za ghetto ku ghetto? Si bya ghetto ku ghetto, bino bya music, brother, otegeera? Bino bya music. Bwe banooma nti ffe tukuba music, otegeera? But mmwe mwenna temukolagana kuva dda, obuzibu buyinza kuba nga buvawo ekyawula abasajja sente nabakazi, mweki ekyabawula? Gambye akalimu nako kakwawula eri omusajja muno, kuba wakulaga nti kati music otayagala tambule, bw'oba ogenda kulyawa, nze otampita ku show kuyimba ngenda kulyawa, tegeera? Kati ekyaba ayagala kwekubanga ogenda wuwe n'akuliisa n'akuwa buli kimu, naye nga takulaze wa wavuba, otegeera? Nange majagala nenkubire. Wavayo nokola collabo ne Questions, era nava nakurecognizingamu ng'omu ku bayimbi abasinga okuba ne talent. Kino kitegeeza ki obulamu bwo ne career yo? Kyolina omumanya kati ghetto mwe musinga okuba ba ghetto youth abakyasinga okuba n'ekisima, ate ne talent ziri mu ghetto. Babokisa bava mu ghetto, baboola bava mu ghetto, abayimbi abasinga kuba ab'ekibi basupasa bali bowulira bava mu ghetto, otegeera? Twakulaba nga ogenze wa Bobi Wine. Tugambe nti nno kati mwasalamu ebibinja, oli weerigga, oli weeno? Si byakusala bibinja, wali ondabyeko mu kibiina kyo? Naye nakulaba wa Bobi. Era wewendi. Kozi wangambye agwawa? Nze kuvugibwa abantu wa mu bantu. Ngamba oli ongambye abeera agwawa? Oli wa gavumenti zisibeera. Ali kati kalakati. Nkyogera mu lwatu, oyo mudongo fe abamuwa ekibuli kyayina, ffe nga ab'e Gaza, era fe abamuwa ekibuli tugamba musobole tumuwa ekibuli, naye Alien azoleya okumanya eno Uganda kati nyinza okulaba tulina okukoleramu nga ffe ab'e Gaza. Kuliko omwana yakakuba mukwano gwaffe yajja bbaamu, mwamulaba kuba nze yamusookako nemujja ne mu ddwaliro, abadde nabo yakimena award. Kati balina kyebapresenti nga buno obudde balaga nti omwana mudogo yakola bulungi okuba ani jajja baamu, jajja baamu yakuba jajja baamu, omwana mudogo yakina award era bamulabe ku stage. Kati jajja baamu bamukuba naye balina omuntu yakuba ani omwana oyo, tumwagala era tuli wano wabweru tumulinze. Twagala komanda mudogo. Komanda mudogo yakulira ekibinja kya Alien. Tasobola kikulira olw'ensonga oyo omwana tukuze naye, naye oli omudongo Alien Skin yabawabya kuba bawayo kasente. Kati bwe tuli abaniga bonna abali wano eno, twali Fik Gaza gwawadde sente, buli omu aze kuwa one love, okitegeera? Naddere buno obudde aze ne coaster ssatu apangisiza abantu, kitegeera? Tujja mmalako olw'ensonga tetuzze mbuno oba batta oba kukola kifo, tuze kukuuma muyimbi waffe nakulaba okomanda mudogo kumubajjako, kubanga tumubuuza ensonga ki eyamukubisaani jajja bbaamu, tumutwale ku poliisi, si mukuba olw'ensonga omusango gyobuli jajja bbaamu yaguggulawo. N'ekibuuzo kyembuuza, lwaki bakozesa pepper spray basirikale, oba naffe tubende pepper spray tebatukwate nga tuziina? Kigambibwa mwali mu ggaali ya Alien Skin olawe oli bwe yava Gaza nammwe.